Mulwago. Mbade simanyi chiriwa. Mulago. Mulago nepeke ya panado. Keri yo. Abagamba nti bagenda okulongoseza eggwanga. Bagenda kulinyaga muki. Bunyazi. Mutwaliro uli musawu kya kutuukako. Akugamba genda okuleki. Eddagala. Ne gloves zo musawu zayambala. Akukoleko. Na chochi. Osasula sente. A doctor bwayogera nti tuli mu buwambe. Lowooza musobola okumanya obuwambe. Bwe tugira ki. Bwe tulimu. Musaana okusituka wansi. Wadde muweereza wange ono agambye talina ludda. Naye tetuyinza kuwagira mbeera embi okugenda mu maaso mu ggwanga nga tulaba. Wateekwa okubaawo ekikolebwa. Balabye abantu b'e Sudan basukkidde wamu. Bagamba nti ekimala kikola ki? Kiwansi kubalire eggwanga lyammwe. Kubanga bano ababbi abajja bajja kutulaga okumalawo okusaanyawo. Abaana baffe basomera awaka. Abaamwe basomera mu masomero gaawa. I'm going to go to the house.